teri sirimu atawona mangu nga gwofunira mu church. Chinkonereko nebo kimungambire. Teri sirimu atawona mangu kuba sagala balima nti tawona awona. Naye sirimu gwofunidde mu church. Ate munanga zene sirimu tagana kuwako. Alowooza olika amafuta. Agamba ono omukadde gwensanzeemu alimu Katonda mungi. Ndowooza katwegatte naafuna Katonda we nempona. Kumbe ojjudde sitaani. Ozze n'emigugu egy'obwavu bw'ekika. Katonda n'akuyamba n'agikutikkula. Akasente katandise okujja. Otandise okwambalako obulungi. N'olekerera service. N'otunulira abalina obubina. Pastor agamba aleluya. Naye ng'ogiraba. Tuba twagimaze dda nga gwe lwojja. Aleluya. Obedde otunulira abeeyerusiza. Wegendereze nnyo. Tuli mu biro bya kuleeta migugu ku musalaba. Bw'oteekanga emigugu ku musalaba gwa Yesu, ge maanyi ga Katonda okukulokola, tobangako byolondawo awo.